Weewaawo akati omukyalo ono oba yeddira Ffumbe kuba nti kakati bw'owulira mu b'Effumbe mpulirayo Bannampala oba Bassempala, ate mu b'Endiga owulirayo Bakibuuka. Akati byampuna ne bikusobera, ab'Endiga batuuma Kibuuka oba Nakibuuka, ate ab'Effumbe batuuma Ssempala oba Nampala. Ate bw'owulira oli ng'agamba nti nze Nakibuuka Nampala, weewuunya kati weebuuza omuziro waagwa. Kale ebyo si bye byandeese, omanyi nange okulondobereza kwansukka. Akati nange kanve mu lugambo mu ludomo nzire ku mulamu ogumbuuziddwa. Akati omukyalo ono agambye nti alina ekibuuzo, era ekibuuzo kye nga kigamba nti kiva ku ki omuntu okunyiiga ennyo n'anyiiga nnyo naye nga nekimunyiizizza talaba we kiva. Era n'abuuza ekibuuzo ekirala n'agamba nti kiva ku ki omuntu okubeera nga akoona omutwe, era abuuza nti mandwa ki ereeta omuntu okubeera awo buli kadde ng'akuba omutwe oba ng'akoona omutwe oba ng'anyiiga naye nga ne bimunyiizizza. Kizibu okubiteebereza nti bino ebiseera ebisinga obungi kizibu okugamba nti kino kye kinyiiza omuntu oba kino kye kivaako omuntu okuba omutwe. Kakati njagala ndukuviire ku ntono. Omuntu okunyiiga tugambe oyinza okubeera mu maka, muyinza okubeera ewammwe nga jjajjammwe ababanja, omuzimu gubabanja, oyinza okuba olina gwe wasikira nga tali mu mbeera nnungi, ebintu bye bakukwasa byabula byasaanawo, oluusi tolima bijja, omuzimu gukikola. Osobola okubeera ewaka omusajja ne yeebuuza mukazi wange namukoze eki, n'akomawo aleese enva bulungi nnyo, oluusi yagulidde n'ekiteeteeyi eggulo, n'akusanga olwaleero ng'okutte ku ttama ng'oli munyiivu bya nsusso era nga toyagala munyumye. Omusajja n'agezako kusokolasokolamu emboozi naye nga buli lwayagala munyumye ositukawo n'ogenda. Omuzimu gukikola, okitegedde. Ekirala, kiwanuka aleetera obusungu, era obusungu bwa kiwanuka osobola okuba nebbaawo naggateekawo, tugambe oli mukazi naye nga tolina kyoyagala wadde n'ekimu, era n'otunula ku kisenge ne muvaamu oluusi ne mulwana n'okulwana nga gw'olya toyagala ate ng'owulira kkaka. Era kiwanuka asobola okukutemba ewaka omusajja n'akomawo ng'owulira tomwagala. Era kiwanuka asobola okukutemba ewaka akasonga akatono ennyo ne kavaamu oluyombo ne lukulaakulana kumpi kwekuba. Akati empewo zonna zikikola, n'amayembe gakikola. Okwerondera obusonga obutaliimu, okunyigira obusonga obutaliimu, baawe akunnyonnyodde tuva mu mupiira obwedda gye tuli, n'okulaakulanya ensonga n'onyiiga ate obusungu ne bumala ne bwamuka. Abantu abalinnyibwako obusungu bwe buto bwe bamala okulwana ne beekuba oba akutte ekiti n'akikuba omuntu ate oluvannyuma nga yejjusa, olwo obusungu nga bugenze ng'omanya nti bwa lubaale. Empewo zonna zireeta ekintu ekyo ekyokunyiiga, naye ekintu ky'okunyiiga ekyo okusinga kikulemberwa muzimu. Omuzimu gwe gunnannyini kuleeta kintu ekyo eky'okwenyiizanyiiza. Oluusi n'onyigira ekintu ky'otategeera, oluusi n'obeeraawo n'owulira ng'oli mukambwe, oluusi n'obeeraawo n'olowooza okulumba gundi, ate bwe wayitawo akaddakiika ate n'okivaako n'otamulumba, n'owulira ng'oyagala kukuba muntu kintu mu mutwe, ne wayita eddakiika n'owulira ng'ate ekibadde kyagala okukuba ekintu omuntu mu mutwe kivuddewo. Omuntu asobola okubeerawo ng'awulira ayagala kuyomba ate n'atayomba. Omuntu asobola okubeerawo n'alinda bbaawe bakwatagane nga waliwo akasonga akamu ke yeesibyeko, omusajja najja ate n'asanga nga kyakuvuddeko dda n'otayomba oba obunyiivu nga bwakuvuddeko dda. Gundi eyo yonna sisitimu eyo ekulirwa muzimu. Amaanyi gali gonna amalala ge tubagambye nti nago gatemba omuntu n'anyiiga, gajja luvannyuma lwa muzimu. Ebiseera ebisinga obungi omuzimu gwe guleetera omuntu okwenyiizanyiiza. Entondo, abantu abaliko omuzimu nga guba bangi aba n'entondo, buli lw'omugambako ekintu kitono nnyo kimunyiiza. Ne bw'oyisa olugero alowooza nti ogamba ye. Omuntu anyiiganyiiga bw'asanga abantu abanyumya ne bamukuba eriisa aba alowooza bagamba ye. Omuntu anyiiga alonda nnyo abantu, bw'asanga abantu ababiri nga banyumya ateebererezaawo nti bagamba ye. Bw'oyogera ku kintu ng'olina gw'ogamba omulala, ono alowoolezaawo nti alabika abadde agamba nze. Banyiigira nnyo ebintu bye batasobola kunnyonnyola nti kino oba kye kino. Era ebiseera ebisinga obungi bakakasa nnyo nti abo bangeya, abo bageya, badde boogera ku nze. Okitegedde, wano jjo bwe mwali munyumya mwanjogerako nga mbawulira, naye ng'ate abantu bagamba baali boogera ku muntu mulala nnyo lwakuba tebamwatuukiriza. Akati guba muzimu. Ebiseera ebisinga obungi omuntu okukuba omutwe oba n'aba nga yeekuba omutwe gufuukira ddala omuze. Ekyo kiva mu mputtu abantu ze balina ewaka.
akatuntundu kokubiramu omutwe gwe oba olaba ng'eyeekubanga ebyokusaga kumbe musambwa gwe gukkuba. Era ekintu ekyo bw'okikolera ebbanga ogenda okulaba ng'ofunanga ebibonerezo, oluusi kusibwa mu makomera, oluusi mirimu gyo kufa, oluusi ddiiru zo tega kufa, oluusi gw'obanja butakusasula, oluusi kufiirizibwa, oluusi kufuna bizibu mu maka, oluusi ku mirimu bwe bityo. Naye obubonero obwo busibuka ku kino ky'okola, akabonero k'okola okukoonakoona omutwe. Mulimu abeekoonakoona omutwe oluusi nga yasibye enviiri ng'omutwe gumuluma nga zimusimbye, oluusi zimusiiwa. Mulimu abakubakuba omutwe nga yasibye enviiri, era aka kabonero ka muzimu. Omuzimu ogwo guba tegwagala osiba enviiri. Kati buli lw'osiba enviiri, ebiseera ebisinga abakusiba obeekwasa n'olowooza nti baakuleeze nnyo enviiri. Oluusi omutwe ne guba nga gukusiiwa nnyo so nga gutukula. Oluusi omutwe bagutaddemu sampo oba bataddemu biki nga gutukula bulungi nnyo. Naye ne gubeera nga gukusiiwa, oluusi nga gukuluma, oluusi enviiri ng'owulira ekyenyi kyereeze. Kati nga buli oli lwakoonakoona omutwe ogwo aba awulira ngaawe weera, era aba awulira anyumirwa, era ekivaamu gufuukira ddala omuze, nga bwe bamusiba enviiri ekintu ekyo akikola. Bantu beekoonakoona nnyo omutwe, naye babeera tebamanyi lwaki bagwekoonakoona. Wabaawo omuzimu nga tegwagala bintu bisibe mu mutwe, wabaawo omuzimu nga tegwagala bya mirembe mu mitwe, wabaawo omuzimu nga gwagala obeere na nviiri zo ng'osanirira nsanirire. Abantu abasinga mputtu n'okwagala ennyo okunyirira naddala nga bagenda mu binyumo, n'abakyala abamu abaagala abasajja okubalaba n'okukwanibwa, abakyala abasinga obungi abatega obumasu. Akitegeerera ddala nti buli lwasiba enviiri abonaabona nazo, naye n'alemerako olw'obutamanya. Kyokka gy'okoma ozisiba, nga buli lw'ozisiba ofuna obubonero bwe butyo obutali bwa bulijjo, n'okufuna ebibonerezo n'obulamu bwo obw'engeri mu nsi engeri gy'obutambuzaamu. Kubanga omuntu omugezi alabirawo obubonero n'agamba n'ekirabika ekintu kyenkola tebakyagala. Kati abantu abasinga engeri gyekibanga ekyokusaaga, bwe gumusiiwa, bwe gumuluma, bw'awulira enviiri zimuluma oba gumutujja, bw'akoonakoonamu awulira emirembe, paka lwali zijjayo nga zikaddiye, baba bagukoonakoona. Kati ate ne mubeeramu omuntu akoonakoona omutwe wadde nga tagusibye, ekyo kyonna kiraga mputtu. Buli lw'ogalula omukono gwo bw'otyo n'obeera nga weekoonakoona ku mutwe bw'oti, ziba mputtu. Omuzimu guba gukulanga mputtu, bajjajjawo babeera bakulanga mputtu, obaawo n'ebbanja nga tolimanyi naye nga jjajjawo lyakulanga. Kati ng'olina okutambula ne weebuuza lwaki nkola ekintu bwe kiti ne bwe kiti. Kati ggwe nnyabo oliko omuzimu, omuzimu gukubanja ebintu byagwo wagaana, era wagaana okugutegeera, oba si ekyo nga waguteekererako naye nga tegwasiima. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo, ogwo muzimu gukubanja okugenda okulima ekijja, gukubanja okuteekawo ebyago, gukubanja we gunywera omwenge, era gukubanja we gutuula, era gukubanja okugubikka. Ogwo muzimu naye gukulanga mputtu gy'onookoma okubeera nga ositula omukono n'oba nga weekoonakoona mutwe bw'otyo, lumu olifuna ebibonerezo by'otalisobola kusitula. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.